omulabe wafe omulungi owa Yuga TV webale kubeerako era sigali nawo ddala kubanga kekana akaseera kenyini katufu keka programu yaffe enganzi kabulengane yeprogramu ngekutuusibwako moramora ne munange shawya munange sharwa mbadde awo nendowooza naye omuna uganda ateekeddwa okumanya ekigenda maaso kubanga fashion world nze ntiisa bakyaotidde kati nkubuulire abaana bayitiriza okwambala ebintu byekwambala katubagambeko ekiba kibe kabulengane katukyogereko abaana ogenda noyambala akakoye ku mande nogamba ono omwana wani amuzaala era bwabadde afeeka bamugambye ebbi oli smart fuluma really agenda okukambala nga waliyo eyamuwanyi gweyinza omulaba nti tanyumye oba kyayambadde tekigenda ku lunaku lwenyinibamuwanyi obukostume obwo nyininyina bulinamu engeri wali eri wonna n'omusanga ku sande mu chaci nga era keyeesaze vane kwabo kati nno nkubuulira maama wange waliyo bano ogenda ku biici osanga ogenze wetegese oloza oyambadde ogenda sangayo oli ayambadde ekiteteezo looza ali mu chaci oba agenda kuziika bannange mukyala wa munafono haji abudu mulasiyasuka newaita yayambala gomesi nga bamwisewa ku swimming pool kyokka bananga enyambala yali yadda ya mukyalo ate nookusese munnange fashion yano oyogedde ku kyalo abantu b'omukyalo bambala bulungi anti bambala bulungi lwa nsonga po tebalina omwana omusanga ku kyalo nga yasoma ng'alina ofiisi mwakola ng'akimanyi ku manda enyambala suuti naye ku kibuga waneeru osanga omwana nga manda agenda kukola naye ng'alinga agenda wa munnange omanyi bino ebintu byokwambalaekyaloekyaloimire ina kostyumu ewaka walina kostyumu ne mukatale walina kostyumu wali abantu bambala bulungi baveeko ebintu by'okwambala ekituufu si byangu era oba kyetagisa musomesa oba kyetagisa ki era tuze tubasomese kabulengane tulina okubasomesa mujja kwambala musaaga mwagala temwagala isokolimeko obadde okimanyi nti onoonono munafu ono david utano wa people power atya ino fashion girabe edduka wapipopowakyetegereze kati wali olabyeko david utano nga tayambadde redi mwegenderezanga yene wayambala redi kibi kitegeeza nti wa pipopawa oyambala redi kitegeeza nti wapipo obanze nyambadde ekintu kya yelo kitegeeza nti nyiwa kisusaitirisososola alagirawo ddala kikyalieno pipopawa oba sinayo redi ajambala munaku zino sibitegeeza sinaku zino pipopawa yakajja gweoli mwana muto ebitwakabiraba ogirabye kati gwegoberera vidiyo ze zonna jakubulirawo nti yewa pipopawa simanyi kala ndala kyezakukola mukama waffeomuntualerako nechoisi ye nti njagala nnyo redi oba njagala nnyo yelo oba blaka kati emyaka gyomanyidde sharwa yuno my best kala olaba njambala buli lunaku wadde tojambala buli lunaku naye muli mu mutima kyoyagala naye nawe onatandika okukola vidiyo zo ngaofulumiza oluyimba nkulayiya zogenda okwambala kubanga nze fashion nditegeerako ekitozitegeera naye naye azikuba fashion azikuba katolaba juliana ayagala nnyo blak natanyuma omukyalo ayambalidde blak tolankyanyuma ena nola vidiyo zeanyuma ajagala okusinziira ku kala ye kaibuduga businza kwambala ki blaka yabaziika ani yafa wadde teri yafa naye omuntu obako ne kala gyowulira nga wogitaba oya ddala omutima gukuti ate ne ojje wegendereze engoye ennungi zonna ziri mu blaka zino zidress pate dressi manyanga executive clothes ziri mu black okusinga naye nga ekirungi tekyandiba ekituufu tekyandibadde nti akyexaguratinga ate ekyo omuntu okwambala kala si yensonga naye
si ensonga kuba omuntu abaako ne kalaki gy'ayagala yagamba eno eyinza okugendera ku mubiri gwange eyinza okugendera ku kala yange ekitegeera yalonda redi nekiggwa tebakyusaako of course red carpet oyo mukwano kale nnono munaffe abaagalwa webagitambulirako enoyo fashion mpulira mama ate teyina lugoye bweboola toyinza teeka wali guriini mbu otambulire ku guriini eboola toyinza gitambulira kati olinga agamba nti Juliana aba David Lutalo kale endala zibaboola ziyinza okuba zibaboola really zibaboola kyetuba tugamba zibaboola tomanya kwesibirira mu kale mu oyinza osanga asooka neyeetunulyako singa mmwe muva waka temusoose kwetunulako n'amanya nti eno kale okolaki muganda wange emboola kaeno ate gwe nkutidde kankulabe nziruke munaffe omulamu waffe obulungi kala bwetuto zitutabudde era zitugudde matukana mutuufu wezitoaia kwambala gurinieoa Really? Kati Juliana simu iyo kubanga. Juliana era nange ndi mabega we black. Okay. Don't ask me mine because I don't think you'll get a perfect one kubanga nze I wear anything beautiful on me. I believe in colorful things. I believe in all colors. Mubitu ya fashion ibi ni omutu amedako ne favorite. Na kama unyambala echichacha igundi. Echa kala guni chidia kunyumira. Chisi nzira ne wolaga. Sebo li chintumbo okola chi. Ona achambala. Chisi nzira wolaga. Zote zi rotana ya antabula. Ne wabasi ya jamba de wachiri. Ne wachiri omuwala gwa fix gwa kwa samo. Munyumira. Munyumira. Ne waiti jesili. Omanyo chanti ya kwani ya humu kazuwe. Ae, awondo kende songa. Ya kwani ya humu kazuwe. Katinganze bayinza okunkwanira mu mulaka naye ngaolyagalaaliyo olyabisaze sala bigambo anyway omulaka waffe obulungi bayina eno bagiyita Yuga TV mwebale tulaba eno eprogramu yo kabulengane era kabulengane batukyogedde wadosiibye betosiibye betukulumye kabulengane tukyogeddeko eno omukyala Juliana tusonyiwe tetubadde tetwogera kala tubadde tugezaako twewozaako kimanyi naye nga tolina kwewozaako nga kyekituufu kuba n'abalabi baba bakiraba era kya inspiring okulaba nti ekintu kino kirina okwogerwako olwensonga comments zefunebwero eyo bantu bagamba lwaki gundi oyaganya olwedi lwaki onayaganya oblack lwaki bamuleke gotebalina kale oyinza okuba abalala tobawanga biriwoozo byo kumulera vidiyo naye nga nabo balina kala zaabwe kati nga ono omwana mulenze yakafuluma ono bamuyitaani Mr. Green bamuyitaani Gurunedi oyo nkuloga Mr. Green yetuma ne Mr. Green ye kala ye gyayagala nedda nedda si Gurunedi ono yani moshi mavako ayambalanyo guriini ngenda kifa neviri ojomulaga yatintinga nonyaze asa ngenda zifuna wama abambala redi naye kati obuzibu obwazza ennaku zino omuntu oyambala kalayo nti oba redi oba bulu oba yelo bakulowoza mbirala omuntu oluusi fashion era byebyo tulina okyogerako kiba nekiba omuntu ayinza okwambala ekintu kyayagala omanyi kyobeera wali abamutuma nti eyokala gyoba oyambala twagala kimanya fena tulina favorite colors muzambale nga singa okwogera abanamwe muzambale namwe zezooba oba black omwambala fro wansi paka waggulu yoyookumwambala wansi paka waggulu si yensonga ensonga eri nti akikozesa nnyo like nebwakikozesa mario nebwenkikozesa yekala yange yekala yange gyenjagala nebwenyambala black from Monday to Sunday yekala yange gyenjagala gyempulira
wembanjamba te kitufu ntambula ne mayanti nyume era nekusanga kulambirawo shalu watontama sambala kutama bantu sambala kutama bantu sambala kusajisa bantu nyambala pulaka lwa nsonga mwagala nnyo ya kusanisa mpozi kyenyinza okwambala nti sitabya bantu kisinziira lero weekend nyambadde ncya nyambadde office wear of course ekyo kyoyinza okugamba nti abantu njabatama njabatama oyambadde oyambadde office wear oli wano mu weekend ogenza mu banno mpulira mama ogenza mu banno kulya byennyanja bakusanze wasudiri otudde oli ku beach olinga ali mu ofiisi yo ekyo kyo kitama naye kala kyotama wammaagali eyo ngaolina kalayo gy'oyagala olangidde banna ofiisi bazitudde ku aba bantu babimanyi ebituufu bamanyi ekituufu era kyobola tulina okukyogerako ekiba nekiba enokwogera eprogram emubwet program yo kabulengane oba kinakuluma ogenda ne suuti ku ekanzu ku biiki kikulume naye ngaekituufu kyekyo mukuleeko ku buntu obuweweevu tolaati ebyo munene naye toka ku biiki nene akakanda tokula ebirungi naye nga bikambadde tebinyumidde mwa weebale nnyo katenga nawe omunene atayina figa mukazi wattu ate totyobola nyo mukazi wattu gweyambadde wiike otyobola goyamadde weekend nogamba kale singa akanaako kafiga akalina figa kabaddeyambaddeekalagakyebalinaogikoe omanyi abantu abasinga tebamanyi kwambala kusinziira ku figa yaabwe katosanga oli tushaluwa bwoyogera bwotyo tobanenya sometimes abantu oba olusi tamanyi kyakukola you understand kale era nga bannayuganda bwe tuli nti ajagamba oluusi enfuna naye ngaera enfuna ate nekiralaentono era nomanyi ekikunyumira nekirala kino bangiyiseewo kuba kizenga kinnuma kizenga tolanti lipstick wo mulungi si wa redi naye osanga omukazi bannange tubagamba ono lipstick ono wa redi mu bazungu eri aba ategeeza ki nti omukazi ali mu nsonga ze okitegeera sibuli lipstick mbwolina ogyekubako okitegeera redi abeera w'abakazi wabakazi ng'olaga nti oli mu nsonga toyagala bakumanyiira naye osanga oli omuma gonna kiba kitegeeza red carpet si zonna abakazi bonna babenda ne red lipstick bonna baba mu nsongabakikwata bubi naye singa bagenderera ku bintu bye balina okukola red tasaana red w'abantu abali mu mwezi n'olugoye lwennyini naye lwakuba ffe abafirika munnange ffe tweyambalira bye twagala osanga otintiza omumwagwaoyambadde green otintiza omumwa gwa red kati neweewuunya ensi kikyayagala mazima oyambadde green otintiza omumwa gwa red kikyoyagala kati maama ndabo onyize nnyo kale munange singa nakwogeddeko dda wali ku reception wetwajidde naye nakulaje today you are smart by the way weekend yeyo abakyala mukope design muziraba mukyala munene mukyala munene naye ayambala nanyuma katyolo gwe modo alina figayo lwaki toyambala nonyuma mbadde si kino tanfuna tosobola okumpaana naye bituse mu fashion bana inange enfunyekokikuba nkikubye bebi zaaliko era juliana ndoza era wetaaga n'okolayo nessomero lya fashion noyigiriza abo bani
tujamba ikizera ngo sinya tuchapona zenyu zokutabisobola bulungi fashion kero tulikore nyine nyine belore nyine kabulengane eradala kabulengane gwana chawa chawa yamula kubanga akogera ko mbu otintinzo omumwa gwa red bichi bichi gwamanyi ogenda ku beach ngoyamba de kanzu gwamanyi kubache chitufu toina kwambala kanzu kachola bagenda muzigiti ku muzigiti oga ogenda genda oyamba de chi mutu ye kamala oyamba de chi geto bamanyi we bambala Bamanyi naye kati wali eno gosanga muzikiti wenze ndi mukyala mu Islam era. Eh wali gosanga muzikiti olwelwe lwe yandi genze nalo ewa. Ku beach ne mukazi we alutaddemu alimu mu muzikiti mulwa kuba abasajja bote bakola ngoye nedda mukwano ekyo kyo. Chechi tukola chi chechi tusanyusa kanyiza na wajasula chilo uwo ralero onyinyo nyole nsoge ya bulunji wala mbafa bulunji mbaba ni kwe kubila kuyuga tv elaba tuchaba weleza please tocho sato kwata program yo kabule ngane elanda la kabule ngane mfasho ntuveyo shabwa tudewa mamu ina wakia wala ntami ate muntamie Bani ngazina mwendiyo oba kale katulabeje tunagwera nyamanyo bamuri obatolibo ne ngechesonge nensobedde kati nga bola ba embere tambula mbantu ebwerweyo abantu tusomyeko kati mbera ke njagalo kumanya embere liwo nga kati okusoma ko tusomyeko kyandi bade kyekola nacho ka Please, ensi yeta gochuka mwa. Oizo kuogela kuembele musomiyo, kumuli mwa watasoma. Sharua, eranchi mani wali ya watasoma, but the big percentage egenze kusomiyo. You understand? Tusomiyo kone watu watu mugumiye kwa katone, ya watu kosechi. Kwange dawa, tutebasoma anga chuwangu, chitiyao. Nenga kati tusomiyo kwa, erane chuka chuka, tujetaga. Sen chuka chuka mugundi ya fe, mugovernment ya fe, sen chuka chuka sorry muchi nange semanyi wabula munchuka chuka mumbera je tutambulira mungabo gamba nti industries ezimu zandi badde zifuna chuka chuka okulaga nti esi ya fekula waliwe bitu ebino chuka mitegera zenjagalo mmanya kati let's talk about entertainment world let's say entertainment tuja kukwata kuchinai kubiri kubina Uganda ne music Ezongeno chogereko tota genchuka choka monsia entertainment orenso ngante abantu tusomye ngabo nache kugambi alia ya nayo sango omuntu ngali serious gagamba katatu music zongo fo wana bayimba wachi tatunda kati yolo kuba tabitegedde kati sheshemu aloza nomla tabitegedde Ateje chukubi mbide. Wanu wakati wakasasa kwa kubeda insisti kinge in one station. Like yeah. wamu chifochimu. Ese ino kutabla, ese ino kuchuka, eda chuka chuka. Tuino zikiriza. Banange, neba zanyaba imbi abagezeza kwa kuchusa music world. Neba zanyaba kuziba filmu abagezeza kwa kuchusa. Okuzanyi buluzungu. Okuogela buluzungu wenda chetegeza. Hey. Nega mlefuda. Katiawo, chitufu wao, ndiko. Wali wota ni kidemu mfuriko mtu okola chi tukotamidwa kati ya sitamidwa kubera tinze nange ni kupati yaba li abantu abagamba nti tutwagala bina Uganda bere mu luzungu kuba kati lwachi babazanya mu luzungu abamu tetugenda bisobola mpozi bazanya mu luzungu ekibi kiri wano Bazanya mu Luganda boogerera mu Luganda naye wabazanya mu luzungu boogerere naye kati wabati boogeredde bwe bobuzibu nange nyimba z'oluzungu bayiza yetu zinyumira Teze kunyumira Banze si kunyo These are the people keeping our country backwards Tino kugenda international Oloza racho manyi Beyonce ne Jay-Z because they are international Buzibu bwawe Sibaba ima mluri mwe wawe Wandi wadeta Ela luzungu Bazungu, no, they have local languages. By name ni Ezeka. Oluzungu is a global language. Yes. Na fetu ino kujoininga global world. Katuchogereko, tukakane, era tukirize ensi ya fechukemu. Tukirize kunyimba za oluzungu za shesawa. Ah, zabalange. Pasi, pasi ngabaga ambati. Wabaye hindi oluzungu. Ateka mu Luganda. Percentage ya singa ya Uganda, olisungu lujamulu vanyuma
chovola babana ngeri bagati cho olinga tugamba mbone program tutanike ko kuogera mu luzungu kuba abaliyo bonna abaliyo bonna jukira babera ku TV abantu abasoma bali mu office tayina budde wa TV naye kati abatu tunulide wano muganda wange bebano ba basalu wa muganda ba kawaida enesemwa tuli inspiring abantu bangi out there Nenga okuba inspiring. Tuino okugenda in different corners. Not in one straight line. Obo ino kungamba kati nga gowokola oyogera oluganda n'ogattamu ku luzungu awo kikola amakulu kuba owoluzungu ajambanya kwogera ku kino. Ekyo naye gw'olinga agamba nti bogera luzungu luzungu lokka babere ku luzungu. Kyenategeeza be bantu ng'abagezaako okukyusa music industry nga Joyana ayimba oluzungu n'ayimba n'oluganda abantu nga Daddy Andre omakitegeera bayiga wena kyekyo ndikusaidia munnange woba si luzungu lwogerakyengezezaako kati osanga omuntu ngaga kati oba yayimba biki lwaki yayimba ebetunda kubanga tebategeera biki luzungu si lwangu newoba olaba omuntu yalusoma alina masters naye waliwo watuuka ne lumugwa kati ba MP wano nga balayirira balayirawakalakwakyo luzungu waliwaniga naye nga ba MP basoma nedda basoma kati olwo omuntu atatuuka yeeyo akola atya oluzungu luzibu ba MP batuuka nobagamba mulayirire omanyika tusoma waliwo ebintu bye twakolanga buli muntu atekeddwa obanga yabikolako waliwo subject nga abanga yakutama ng'otuula mabega nga gokuba n'abasomesa obupapula kati abo boolereza baleka batuulanga mabega nedda mukwano singa batuula mabega singa tebatufuga singa tebatufugaambogambye bebe unayimba mu luzungu naye batuuka omugamba mbwayogere ku TV epasi lwaki olooza lwaki epasi ya munyumanyuma bamugamba ayogere oluzungu telwamulema ate bamuyita ku TV tamanyi luzungu nze munange mbagambainze kankugambe oluzungu sijja beteekako nze onzeza mu luzungu kasita oba ng'omanyi oluganda muganda wange nkwogerera oluganda kati gwe ng'ombuulira ebibyo mu luzungu simanyi kuba lo sirumanyi atenjagala wetyo obole nti yabaganda nowaba yabaganda yeyange kuba bali bazungu nti yabaganda si yabaganda kyebadde nindo nimbe nkulabe nga weyisa munnange oluzungu lwantama kyalu wava ku banno atalekera osala ebigambo aba bantu basoma oluzungu balumanyi baleka balumanyi singa balayira nga tebalayira balayira oli bannange batuswaza mwatuswaza simanyi oba ebitabo byammwe byakomawo naye mwatuswaza bayogera ki broken english oba broken luganda simanyi tewaliwo nga banayitaiyinza okubakolo zatuuka ojja kunoonyako nkubuulire batyawe balayira sijja byogere wano kuba buli omw akimanyi nti bayogera olusungu lufu nga balayira bebekuluke naye eyo ngoma nnene giveko nkuvuddeko maama bajja kumbuuza gwomanyi luliwa lwomanyi antibawali eringanseka bwenkumanyi olaba oleesa eri oluzungu atekokimanyi muno teyasoma omanyi lwaki kinnuma kubanga abaana baffe betuzaala we are the parents of tomorrow abaana balina okubeera upstandardweyigirize yigirize owo kuba kati waliwo abazadde bmwanawaeogeeamama bwefuuka maama mba nzaala ensi yonna abaana banna mbambazaala kiba kitegeeza kinkatakokumekinga sure nti ensi yange yonna abaana bali ku standard ya luzungu n'oluganda olwekange era balukuba bute bino nga balwogera bulungi tekiruganye by the way wadde abamuffe tetwasoma naye mulina okuyiga ku luzungu n'omanya nti waliwokiriza nzekumanyi tujja bwetu sikiriza
sikiriza naye mbagamba. Sikiriza era njagala nnyo okulaba nga filimu zemina Uganda ezimu zifulumirako mu luzungu. Juliana yampira akayimba mu luzungu emabe back in the age. Kamani soko lineko kekano kogamba right here akayimba ko nkawala. Walone 7 days. Walone aka woman. Exactly, that's what I get. Katiyachoku ni waluimba, bebe na tuletea, sister, kakusaya shirimi. Wagabe nye bazorzo kutese kunyumida, wenyini go wekuyeje. Kumagida. Wekuyeje. Wekuyeje. Elata kunyumida. Katiyao, kabitunyumida. Naluza Muluganda. Naluza Muluganda. Mukazi. Temamune ya, mutu wakwe wazako, waina nukuwa loya.
era mumbikira agerere kimanyi omwe bingabe bye marine yo mujageza kati jja kusoboka wano omulabi wafe omulungi owa Iga TV kulikayo mulambo wa bakama baffe era ochali program kabulengane nga tuli ku mulamwa ogwa topowa era topowa kituufu olaba awo topowa nga busanga nkuyimbirira figayo topowa kati mpoleleki nina kupowa ate ne wenapowa tuka abakyala basanga ku makya badduka banene bakusinga bakubyamu emirundi ng'etaano badduka kati gwe jakozinuse osanga njakuyitako mu jimu yange osokoddukaga amasabu ogenda okudda ku Iga TV era nange ekyejjoosa babuze nodemu yawa era topowa era ngomanyi waliwo ebyafulumye kituufu bad black oba apowe nze ndaba yandipoye kuba kati abanja miliyoni bitaano azibanja gavumenti ezijjewa yes tetuganye gavumenti ezina naye embeera gye tulimu wano abamu twagala akawunga ezo miliyoni bitaano zirimu ntaani z'obuwunga mekyamubeerako diserious ngapowako ki eva ndi serious bad black topowa banja akasente tukeetaaga ogenda kalya naye mutuuze topowa ogenda kukalya wama topowa akasente ako kama ako kake negwe tugamba yamalaga powa ya mani nayo laba yatandiso poa nawe kono mukazi lady bossy chiki ye bossy chiki ye lady bo chiki bossy boy omana yamusuddeko ebigambo tonanti bad black I know mumwayogera nayo lya omwana akulukuta wezibe nyiriri akulukute nyiriri wabasasumba mpanira obuntu bubonna nayenze nyimiriddesikuwanira naye nga nawe ogenda ku social media esaawa zino bwe buyitiŋŋana ogenda laba nti oli chiki bossi siwamutawana ate nga akyali mwana muto simukazi mukulu bwoyogera bwoti onzija kubanga alina gwe yaboyesezza ani Bad black Fuligo omubwati yakiriza yakitadde yagambye ku luno anti byebyo bye tubagamba mwina okusala ku figa kati yakoye ku kintu kimungi kubanga ye munene ali awo figa lesi nesinga naye abadde ne figa yandipoyeeiwalanaz amagezi gekuwa mukyala munange tewandipoye akakana kakutiisiza bwerekaana kato kaina mupoya oyo mwana kugambya ze n'amaanyi ate ndi tiimu yoba tetubenaakutakanako nakateka ku fulufiga fulufiga napowa naye nze ngamba tewandipoye fulufiga bulungi kibwogenda bagenda okwesiba ku musajja bulungi kibwalina yandibadde kimulungi afubutuka ebigambo ebiwoomu wandigambye omusajja yandigumirakoyo naye bambi nayeole bajamanyi nayagenda nagamba mbuoyinza okubana musajja muno kituufu musajja muno oyo musajja muno kati ki wabayambadde kyekiraga kaza bbeere lyokka mukama okumanya yamugamba nti yakola ki yalaba nti ajja bbeera musajja namuwa bbeere ddene sothat osooke laba bbeere before kati onalaba muntu omukazi wale fulufika jokutegamu kubayo naye nga ye bambi teyandipoye akaana ako kaana akato ku ye yandwadde afuesaawa zinoomwana bwebulimuajajoga nakutaka kaana akato nakateeka ku munne yakalabye musupu omanyi otyati omwana alina bya omwana alina oli byatayina obwana obuto gwe obwana obuto ate wegendereaaaaaotomanyi kimwisa fulufiga yamanyi fulufiga eriwa fulufiga eriwa pose talina fulufiga gyalina oyo nno kati munene wandibadde omukwadda mpola yamanyi ne gavumenti wamba mukyala munange tewandipoye yakoye dda nebonamugumye yakoyedda okulaolayakutta nagamba bannange omusajja wuuyo nze nkitadde mukazi munnanga onsinza ate ngaoli mwana muto wabula oyo bosi kiiki agenda obbalya olaba agonzezza ne bad black
badisegu hey omanyo oyo ye bonna bakutte banene badi black omumwa yasooka ono full figure mumwa yasooka kati bonna bapoye yabakutte ngomanyo mwana size ngoma nene olaba kwata kubanene ne bapowa No manenge nawe namula banodduka era wegendereza bababao nawe msajja mukulu wade mulenze muto I know kudduka ko kuba mwana mani kalese siga kuna adduka alinga waliwo namunafe brand white kanaenda kamugambe chikapo cha chimuti munange topowa kubanga obwana bwa musombedde bibozi aleje yabadde chingasi nabitegera soko gampe naye kati go brand white okuwola ba asobolo banga asobolo namanyi ke no bunafu bwe bonna nga bobira ba bibiri asobolo kubanga asoko bana bakazi nga mukaga mu nyumba yebo era moroba mu nyumba asobola omanyi lwachi wekugambira nti asobola Brian White aina sente ze kati omukazi buli kimu kyafane bwajje wange nga ngenda kubeera kale kivemu nga kimanyi ngenda kunywa kwambala kusula bwerere nga lwaki sigenda kusula bwerere kiyensoma gyolabye era kati bwamaherenti wenga olinga omuwaddeyo nze ndi kukoleeza nedda She stufu chakola bamwagala ko sente wali yavyo na mugama tamwagala lafu tali amwagala lafu sente era nange nabwaveri nafu butukayo wadeze tasobola ayagala bano bamyukira naye nange mukiriza kuba kati sente sisobola butagwa mu sente zona nawe mbengene na pera namba bibiri wasala amagenda namba siza butakusala Naye wajiriko msaje bamuwairiza. Simanyi. Ntse chama mgamu naye brand white mukamuwafu. Wama topowa. Topowa ama bakuwairiza. Bamuwairiza na mwana muto. Kubakati. Tunyambira chitufu. Brand white ina sente. Azenga agaba ofunye kisiku no ogaba. Anti bosoka kuchamuka noli okomanye so nze nakumanyira bote okone mbozi. Asobola. Kubaina sente ze chichi mugano bela na abakazi enjoga ina sente ateroseyo nzengeza ko kugamba obukazi buli bumuwairiza kabuyina we mubuwairiza aba abasajja we muzibu kwawe bwakoze so muntu na musula wali katwa bagaina omwogera ko na yayogeza mbu bamuwairiza mbu lwakubanga ina sente nenga chocho chiriyo katyo yobadi oyo yani Brand white. Brand white kwa gambo yu. Simu maina. Wefuta hata mumaji kwa pada gawa gamba. Kwa kini za nyeza yu mbutia. Atakucha mbutia. Oyo. Ati za ngoba wali sente. Oyo. Bada gako neka video ke. Nga ino mwala gwali na ye. Na yu mwala oyo gwali na ye. Nga baga amba. Omwala nga ye wakana. Chokanga ka video kakola chi. Kala gako mutimba gano gwana. Of course. That's why. Nga ye wakana. Ne no yo obaya brand white ngagamba nedde nenga baba laganti bebo shitegera kati beba mayi ne nedda zenga mama bakuwaliza era topo wako asaganye songa ino ochivemu bulungi ngoli mulonjo ozewe linyalo kwanga banango ozewe linyalo babecha bakuzesezana omanyi bameka bayise muba uyo nunye ngabasubiza agenda basa ngataba wasana leto ujulizi shia bali zaka nyine bujulizi ngato mbweka adati tumbali kati atako bujulizi chizibu kwa kuche kulabyeko yesu yagala nyo okuwairiza no sale bigambo nenda siku wairiza ekigambo kati mudde mona agama nti ne penge penge bali mama fina bali bamuwairiza ne penge penge ona zari ne guru ne bali bawairiza siku wairiza kino kirabira ko bakubara ntubekaza zari nani Zari nani? Tumuleke. Unedi topowa. Wakwata watufu kwa nuji. Unedi topowa. Kubaka chali kubosi ledi. Hakole chimi mnage. Mchala. Bileke. Yali mcha. Bivemu. Obijite. Madama yitotia. Zemba. Ntio kufa. Tosoba lafa. Nera tuchogere po. Chiba chile. Nawe topowa. Sijia mutatupo wako wanga wano Chiri everywhere I see Kono wabiatu kwa noge na ku YouTube Kati olo fe
twino byogera Gurunedi ne Hasani begana mutebeyagala naye nagenze omunoonyereza Fuka kamera kati. Nino tambula nonya. Nino tambula nonya. Rumpe. Nguru nedi. Yeke nini. Kama kogera ya yokelela. Bu. Ayagala. Ayagala ni. Omanyi bagangane be matiza ne badde yo kunjagala gundi nenga amwesi bako. Tonze kya kubigambo siza yogere wakabitandika wakabimaliza. Siza yogedde. Bisali ndeka. Ndivudde ko. Kabulengane byogere ekiba kibe. Tandika kwetani kanange kuongereza yo. Atenze tandika. Kubanga ekyafa. Tena oti yoko. Awanda atunolira wano kamanini na police. Tali atali akufa. Wade tuli mukabulengane. Naye kabulengane baba. Waliwo byolekayo. Olewerekerayo. Zengamba tubisale. Kale batukimeko bukimi. Tubisale. Tubisale. Leo nangayo tali ku Yoga TV program yo. Enganze nyo. Kabulengane. Kabulengane wabula baba. Ndine munango. Sabula. Munanga ina figa. Never sibe ku figa yangu. La song enuma. Ekuruma. Enuma nebo sana o. Omusajja omututte. Sana o singa wafuna bato. Sana o na. Nyakala musajja wanene. Leso kunde. Ngamba gwe ngamba gwe soko nda benzi. Bodi puruji ate mune wola bidesert ndi bubi. Osanga oli puruji. Munange omuntu tamanya kibi kimuliko. Topo. Kati golewo oina figa yo. Topo. That is I love myself. Ekyo kimanyi. Ekikya kikye kabulengane. Gwaba. Tubisale. Tubisale abajja wajje. Mulere nga mawini mwaki. Ba aha. Baina wewe uliteko kumaulira akagamba njuini nwaji yakuzeyo kanu yabadda alaga nti azina mukana mungagala ekigamba kyo kitereze osaze bigamba mama badde nsabontereze she was dancing something like that asingeri ubaye ngeri olingagala kunswaza nakubaza nagedde dda kufigayo yogera mu lulimi olugonjovu ati noluganda olumu kuvuna nolugere kubibya kati otere online kubibya kyentegeeza era bigyeyo bigamba zina kuzina kubibya kyembaddeko kubibya nga abibya nga ali mukasikaati tayambadde kaleega tayambadde ebiki ng'ali mukuzina ng'anyeenya akabina ngayagala promotinga kano akayimba ke bakayita batya essimu ngamba kati ekyebuuzibwa ekiri mu ddiiro kati babuuza wininwaji yeye oba si yeye kuba kali akabina bagamba nti wininwaji tasobola kunyeenya kumala kubibya sorry kubibya kumala dakiika naye oli omukazi abibiza wowe tabibiza akazeeno n'akazeeri n'akazeeriyawinitebula wogenda wesegeezeko tebula naye nange nakirabye oli omukazi yabadde muwanvu ate omutwe gwe gwe gulinga obugwo kati ate otandise kummanyira ogulya omutwe kale gubadde simayi naye asaze enviiri ki ate n'ekirala oli abadde nnyo mutono nga mutono naye wininwaji yatandise okukejja ebyababi ebibyo gundi wasibye simanyi bakompeedo lidde deka ekitofu kiko kiwininwaji efigayo oba omulaba era osobola okumanya nti yeasi yeye genda wetegereza vidiyo eyo bulungi saagala osale ebigambo mune bajja kuntwalako sikusala bigambo vidiyo etambula buli wamu gundi osaze ebigambo mwaka wamu etambula
Nanga chenjagalo kwebuza. Kati wini nuwaji, kati kale kati chituwale mperspective, kati wini nuwaji, ya geza kwa promoting olibare mungeri yeyo. Nga nye nyakabi na mga. Raji promotion ina. Nga laganti kabule ngane. Really? Kabule ngane dala, mwogere. Kabule ngane. Kati wawo ya sasa ochi kwa la mungeri yeyo sharua, abate geza, chikubanga mbotofu. Ata chibi iyo, mtu nye nyakabi na kati. Nga serious, this is not being decent. Gosa la ono nyeye zaba tuza kabina chibi wana chibi chiba chite na ya kwa mune bitu biyo ya kala biso wende bie vidiko really? Bie vidiko kuwa kati vidye tango onatero mungamba weza la ngamba kabule ngane nenyenya kabina wadete kaliko chibi sharu wabonga yino ngabi yada yesa zogundu ya mate alimuskati kati mbengano alimuskati Adi za munange, this is weekend, bichi. Ndiyo, nae, Sharua. Sharua, sase vigamu mwaka kutu. Obla, Sharua, kwenye na mkaya nyo kutusa, ejuwa wengwa. Banzonga ye bitufu. Kwenye na mkamba, chyo si winyo. Eroge na sigara mkamba ye. Omanyana zimaga kawa. Ama zimaga kawa, galikega kawa, ile dala kubanga ze. Ea, baga loba faba, yuga TV, mwebale kutamla na fe wanwe, tutuso kubayo na. Tubagala nyo. Tubagala nyo. Program ye bade. Tuwebelelemu. Mwebale kwe kumina kuchivia. Femula ikino shewebe. Sikande abawereza abo feka wetu. Mora mora. Wafigaze. Neshawia. Mugenda ku YouTube bakoleba tia. But subscribing. Bala ikinyo wa sharing. But following ka Facebook. Kulaini za fanpage za Facebook. Na mugenda kuwa mzira wa edanga tuwe. Mwebale tuwa gala.